Gasimbagane ne bannamawulire. Gasimbagane ne bannamawulire mbabuuzako Dick Envule nti mwasize mutya bassebo ne banyuma batuuliza enkyaleero. Abafunye ebizibu mu wiiki eno ne tubasaasira ate namwe abaganyiddwamu ne tubaagaliza oba ne tubakulisa okukiyitamu obulungi. Tutuuse ne program Gasimbagane ne bannamawulire n'olwaleero kibazo taliiwo ntuddewo ku lulwe. Mu studios nina Charles Romshana, Honorable Muwanga ne Siraje. Katandike ne Charles buuza kubatuuliriza. Abatuuliriza abaagalwa ate okusinganya ab'emyoyo emirungi, Katonda wa maanyi ate Katonda wa kisa. Mukulu Dick, mu two things, ekisooka nakuba wana enduulu ku Northern Bypass wakoba ku flyover egende Nansana, wakati wa flyover egende Nansana ne flyover eryeddako oluguudo oluva Bulange ne lucrossinga Masanafu kata waliwo flyover. Nawo wakati awo waliwo barriers bye bateeka mu luguudo ebigabanyaamu enguudo ezo bbiri. Now reflectors zibale tezikola olw'okujjula kw'effuufu. Enfuufu, yes. Now ate moloka eziva opposite side kiro ziteekamu amataala full. Kati nga neeraliikirira kukoza nange nakiwonako biseera ebingi nalaba n'omupulukoli ali avuga nalaba nga kimutawaanyiza. Kati nga neeraliikirira okukuba ekibali ekyo. Ate endiri bwe neetegereza ennyo ninsala nga babadde babitomera. Yes. Kati ne tujja ne tukuba enduulu ne babyoza. Simanya bakyavudde ku nduulu eno basimanye Katonda yasaasidde kati babyoza. Yes, babyoza. Nange nayitawo mbadde ntera okuyitawo naye nali ndowooza oba amataala gange tegalaba nga okyekanga bwekanze nga oba maaso gange. So nsiima nnyo abakola omulimu ogwo gw'okwoza. Kyandibadde kirungi oba banaasala amagezi kulaba nti we don't get that dust. Of course ebizibu bye tulina mu nguudo zaffe oli aleeta omusenyu oba ttaka bino ebitiba ebyetikka nga tebisaabinikiddeeko. Very good. Ensonga y'okubiri naye sinaba kugiverifyinga but oli informa ojjukira yampakiri ekitabo audit report ku National Cancer Institute nga bagiwa eddagala effu eddagala kwamba fake drugs buno wagisoma nga lero ba priced ng'erimu terina mu mateeka ng'abantu bafanyawo mu Cancer Institute abatagigoberera Uganda government yawanga sente aba National Medical Stores naye nga account ya National Cancer Institute. Kati nga National Cancer Institute egamba eri ku sente zaffe mutuweeko eddagala lino naye nga ate aba National Medical Stores nga be basalawo obubbi buli mu National Medical Stores. National Cancer Institute neegaana eddagala neerikebera nga lifu. Kati oli omuntu wange yangambye munnange campaign yakola kati aba National Cancer Institute bayina eddagala. Babawa sente ne bagula ne beegulira eddagala lye beetaaga but sinagendayo kukiverify naye bwe kiba nga kiri bwe kityo nkisiimira nnyo Katonda. Finally mukulu Dick mu kivunda okuvunda mu kuvunda mwe muva ekirungi ate mu kufa mwe muva okumanya amagezi agawonya okufa. Towuliranga nti munange kino tebakikola kanibuuza ku lwaki tebakikola nga bakadde be bakugamba kumbe bakimanya nti oli bwe yakikola yafa. Nti bakikolanga ne bafa. Kati ngolaba okutema ebibira abantu bagamba tutemanga bibira because bajjajjaffe baabitema baggwawo kati ffe tetuwulira okutuuka we tufiira. So kati mu kisa kya Katonda agolola mukono gwe agenda banyonga kati mu kufa kwammwe ne mu kuvunda kwammwe wajja kuvaamu ekirungi abaana b'enkya betuzaala abaana basobole okubaawo ate babeewo mu kumanya. Katonda w'amaanyi. Amiina. Honorable Muwanga buuza kubatuliriza. Abatuliriza abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka ne bannayuganda bonna kutwalira wamu Romushana kiki
bwogenda ng'ebulyambwa bwogenda ng'ebulyambwa olyambwa mulyambwa nakusaba okinyonyole kati nze ngwawa nze ni mwami gwe muzaana abazaana babakyala gwe mwami nze ni mwami that's okay abaami n'abazaana it's gentlemen and ladies and gentlemen of the kabaka yes. kati waliwo abatali ba kabaka kyogamba kati that's why you are wrong ono kabaka kyovolaba nabo mbagambyako ne bannayuganda Uganda mwena ate okutwalira wamu bwabanga you are a cultural leader of Uganda. No, you can debate about it. Naye nga the question is kiba kitegerekeka. Nsokera ddala nange okutwala omukisa guno mu ngeri y'enjawulo okwebaza mu radio Simba n'abantu bonna betukola nabo. Buli lwobo kanalayide kubaka ekisanja ekirala sisobola buteebaza abantu twamukyano ono tugenda yeeyo ne tuli omuwumbo gwaffe ne forum Simba gyetuwa definitely osangayo abawulidde nosanga nakizuula mu kampeni yange yasooka buli yali awuliriza Simba nagenda okutuuka mu kampeni nga muwagizi wange nga tewetaaga na kumuwa kitalina kyakusaba kasita oli yali nga awuliriza Simba regularly bw'otuuka eri osanga oyo yaggwa dda notule tusobola buteebaza nnyo abakulira rediyo eno n'omukisa gwe batuwa era nsinzira kuno kubaga nti mu kubeerawo kwange wali ku red carpet balinako ettafaali ne diiki n'abalala bonna n'abakozi bonna njagala kuva ku ntobo y'omutima gwange oba neebalize kale ssebo n'ab'e Butambala nabo sisobola butabeebazaamu kanjawulo ne bannayuganda abalala bonna ab'emitima emirungi betukola nabo entalo zino kubanga contribution oluusi okuwangula obeera eriroko naye nga n'atadde ku kipande ne ku social media nga tomumanyi nga naye akola contribution n'olwekyo kantu omukisa guno okusinziira wano okubeebazaamu ak'enjawulo era ak'ensuso so thank you so much oli atusiikira enseenene oli tomugatala balala atusiikira enseenene oyo dokita atusiikira enseenene oyo mwebaza mu every night kigo lwaki oyagala nsinziire wano kumwebaza n'olwekyo mwena mbeebaziza nnyo ddala diiki mwebale mukama katonda basasule musera amiina toyanziza nnyo Siraj buuza kubatuuliza otuyite ne mawulire ga weekend kati kyose obwedda akolayo ka state of nation ke kyekimuleeta ale njagala abeereyo n'eddakiika kulamusa kubatuwuliriza yonna gye bali okusaasira abafiiriddwa mu kabanga kano ketutabaddeewo bafiiriddwa batwafiiriddwa Uganda wa Haji Kyambadde abadde asigaddewo Kyambadde yafa majiidwa ziikwa leero then n'okuyozaayoza abafunidde kusingira ddala okukulisa abaalayidde ku bifo ebyenjawulo ebya constituency obwa MP ne bakansala ne bachairperson ba district empya badde nnyo muwagizi wa Zimula Kasirye naye Katonda yasaasira n'ayitawo era yalayidde eggulo ne cabinet n'agironda nga dominated by NRM ne speaker n'agenda waina n'ekyo tekirina buzibu ekirungi nti kulembera waffe mu ngeri y'enjawulo olw'obukulu bw'olunaku luno olw'enkya ne ku Mande njakwebaza nnyo abakulembeze ba opposition ab'enjawulo yonna naye Kensuso Honorable Mpuuga Honorable Aisha Kabanda Honorable David Kabanda ne Honorable Gilbert Olanya abo mbebazaamu n'ensonga ngimanyira okuba nti saawa zino olutalo luliwo olwa kaadi kuzikuumira ku kifuba olw'ensonga ejja okulwawo ku Mande oba obutabaawo naye ebifudde mu mawulire bibadde bingi nnyo twatandika
Kikyo otegeeza Buganda bayinza obutalonda ku Monday. Tomanya Katonda agenda nga bw'ayagala. Sirajjo oli ku task force. Yani Akimanyi. onoonyeza ani? Omanye okulonda kwa ufu. Sirajjo oli ku Waliwo task okulonda force. okujja okubeerawo enkya okwa kamyufu naye ate before kulonda Waliwo okuliwo leero. waliwo seeke leero teri kulonda Kiki? waliwo seeke okusalawo oba baleeta omuntu omu ku babiri abaliwo Leero ati so bwebagamba nti tulonze gundi okwo kulonda kuli kwenkya kuba kukoze eki kuba kuweddewo kati kitegeeza nti wajja wabeerawo awo walkover ku Monday. Kinyumira bulungi nti mu bintu bya NRA mukulu Museveni yasalawo kwesigaliza kuwaayo candidate Exactly. nga bukyali mu Constituent Assembly ye yatuwa candidates mwe tulonda kati yasigaza eroka yamulemeramu that thing locked in him kati nga tayagala delegates conference, the national delegates conference bw'obanga ogenda kwesimba ku bwa president gwoje directly mu national delegates conference. Somanya obuntegeera kyabaleeta akawaayiro nti national NEC ne seekeezo zibeze ezilonda abanesimbawo mu national delegates conference. So mwanga kivumbu olemu okuva butambala nonga nesijagala kwesimbawo as a flag bearer now kati ekyo by infected others kati ogenda bagenda kwesanga so now kati sek therefore ngo following ekyo ye okunon kuwaayo candidates abanesimbawo and ondoza woli kati wabanga tekuwaddeeyo then you can't be a candidate. You shouldn't be a candidate of their organization. But of course bira dangers zaabyo naye ndoza bali bakidesigning the president yes kati tekisobola kukola wonna. No kisobola okukola wonna nanti kibaawula because wabanga tokikoze bwotyo then you will not control the party. Ojja kusanga omuntu yesimba ku Museveni kati nga mama bwe yali azze mama yandibadde agenda straight ku national delegates conference naye bali yateekamu akantu ako nseeka yebeesalawo so atebeerenga esalawo tuyina unopposed tuyina sooru mu bufunze ekola ring fencing. So amawulire gatandise ne mukulu Mpale Mabirizi amanyiddwa ennyo okuba mu kooti yadde ayagala kugenda kuva mu Supreme Court bamukkiriza agende mu East African Court of Justice omusango awaabira Kabaka ku gundi ku busuulu n'ebigibwa ku basenze ku ttaka ly'Emmengo nkone muganto eri tesobola ku overriding eno ku nsonga za issue y'ettaka eno ogwo yegimu ku yegimusinze omwaka guno naye nga abayizi b'essomero abasinga bawummula ababibiina ebimu naddala S5 ne S3 bawummula leero nga abayisitu bakamala okugenda weekend abalina abaana ndowooza baba bayise babakime okwekalakaasa kw'aba paramedical bano ba nurses kukyagenda mu maaso mu bitundu ebisinga obweru. Amawulire ag'amaanyi gabadde gakutikkirwa kw'abayizi b'e Makerere abaweddala omutwalo gumu 12+ then agabadde amasukkulumu gabadde gwakulayira kw'aba MPs okutuuka ennaku 4 tewaliiwo alemereddwa okujja kuba wabaddewo abakyusakyusa olw'ebizibu ebyenjawulo mu nnaku sembera ku muzindaalo bagambe nti tebakuwulira bulungi. Waliwo abadde bakyusa amannya naye balayidde n'omu ku balwadde okuva ku kitanda e Nairobi yazze n'alayira ku speed ng'akyusiza emmotoka 2 ogenda we balayirira yamaze n'akibuukamu era yakibuuseemu nga tebamusaavinze kati yamuwaabira alina kunoonya ate makulu malala oba kooti gendamu oba kulanga mu mawulire naye alabika agenda kuddayo mangu mu ddwaliro alyoka akomewo. Okulayira okwo kwabaddemu abantu bangi abafunye obuzindaalo beetemye ebyenjawulo ebisoboka n'ebitasoboka bebasuubiza abaabalonda n'okubeebaza nga Honorable Muwanga bw'atugambye bw'atwebaziza wano.
Seeke yalina akamyufu kaayo n'etamaliriza olwaleero ekaddamu enkya manya meeting yayo kusalawo babaleeta kandidate bagenda mu kalulu akakamyufu olunaku lw'enkya ekyomugongo kyaba kisimbire kuuli nekivaawo kati bagendagenda mu kaluluko akeekyama senga banaaba basazeewo okugenda. Of course ekifo ekyo kikyalimu ne mukulu Honorable Ssemujju owa FDC newankubadde nga aba FDC bangi tebali naye akyalimu olw'ensonga ze. Ekyagundi kyekiri overcrowded ekya deputy speaker bangi nnyo bakyalimu Anite Tayebwa Bofo Nabbanja n'abalala bangi balinga 8-9 naye nga NRM etaddewo amateeka ag'enjawulo nti bakusanga ne bakukwata n'ekyekivu kyokola mu kaseera kano obeera disqualified ku bakandidate baayo ku bifo ebyenjawulo speaker ne deputy speaker. Mu baalayidde nga tebalina ofiisi ab'enkozi egombola y'enkozi chairperson lwamaze yatuuziza kanso ye mu muti nga bo tebalina ofiisi genda kuteesezaawo paka lwe banaafuna ssente ezigula tent naye abo nabo obukulembeze buli awo mu kitundu. Mu baalayidde era ku bwa MP simanyi oba banakitaputa batya Honorable Moses Ali yasoose n'alayira Solomon Afam n'addamu n'agamba I swear in the Almighty God yabadde amaliriza help mugoli yakyerabidde natakireka his swearing was incomplete simanyi bagenda kitaputa nga bamaliriza ebintu byonna. Bw'ova ku ekyo then tukomyewo wano abaagemwa COVID ebbanga eriweze baga nti badde mbogendera kati nga baweza wekimunaana bababuulidde nti newotaweza 12 sobola okuweza era ne bakubiriza abantu badduke mangu okwegemya kuba eddagala lyetulinawo nga India ekyatumye eryayo nga banoonya okugula awalala ligenda kuggwako mu bbanga ttono. So kitegeeza tulina likozesa ne tulimalawo mu budde. Simanyi oba kino nkiyite ntya new tax park leero ebadde gibwako egabanyizibwa eri abavuzi naye eggulo wabaddeyo olutalo wako kati simanyi bw'ogiyita kyenkugaye simanyi bwebagiyite enkolemu kati enkolemu yeringa empya ekyasooka naye bagyongezaayo olw'entalo eziriwo n'abantu basiimi nangeri bayiyewo n'abajasi bayiyewo n'abajasi bagala kubawo na bibaati. COVID yeyongedde mulago kati afulaadinze n'abalwadde bangi nnyo bagamba nti watabeewo kikolebwawo tuyinza okwekanga nga tusibidde mu gundi tuzeemu omuggalo omulundi ogwokubiri. Amawulire okuva ebweru Abaisirayiri palamenti ba MP ba Democratic Party mu US eggulo baatabukidde President Biden namugaa nti alina olubege lwakola nga awagira Abaisirayiri okuba Palestine mu Gaza abasusse ne mu bibiri instead of okubatabaganya agezaako kukuma mu lutalo olwo muliro nga bamugambye abeeko kyakola mu ssaawa 24. South Africa bali mu kola mu amendment za marriage and domestic law nga baleesewo ekiteeso ekyogeza abasajja obwama bagenda kati omukazi biiru egamba nti omukazi wa ddembe okuwasa abasajja babiri ne baba official okufumbirwa abasajja babiri nga bali official nga yabagabira ebiyungu exactly bannaddiini bakivumiridde naye abakazi abamu bakiwagira mu South Africa alina Siraji alina Rumshana alina Mwanga Kivumi kati n'abawa enamba n'abawa ebisanja mulimu ebintu ebitasobola no kyembadde nga nti olaba basimbadde nga nti ebintu National Drug Authority wekyeno ewedde
yogerera ku muzindaalo Kyala Matilda Bambi enambirizi yayina abasajja basatu yafa musasolo kuba yafa yayina abasajja basatu ng'asula nabo mu nnyumba etali nnene nnyo era yatunyumiranga nnyo kuba nti bonsatule baatemanga ebikata bya lumonde nga banyumya baseka nga yavaako emabega abyala. So yona kyambadde nga nti ebintu birina okufa bivunde waveemu ekirungi kati society ejja kufa bivunde society erijja nga nnungi nnyo yampisa. Mukwano gwange omu yaŋŋamba nti mu Southern Africa okubeera ddala eno bwene Zambia munnamawulire Zambia bakiga yakolerako Zambia n'akolera ne South kamalize kano honorable Mwanga yakolerako Zambia n'akolako ne South Africa yaŋŋamba nti omusajja okubaayo ne girlfriend omusajja omufumbo n'omukyalo okubaayo ne boyfriend n'obulira muno nti olwaliwo ŋŋendako ewa ex wange oli bwe twabanga ku ssomero nga sinnakulaba nti kiri acceptable so seewunyiza nnyo ng'etteeka nga lino lijja enewaffe teriyinza terisobola nakukola. Omanyi ono abadde ayogera ku kigambo okuvunda okukola obulamu. A lot of people waste is a human process. Okubeezaawo obulamu bw'ensi eno era Charles Rotatya kufiirwa because buli kyolina wadde talent wadde amaanyi go oga westinga ensi yeyongereyo era n'okufa is part of waste. Ate kyova nze sikanya nnyo bano ffe abasiraamu tetugira kubanga naawe wali ebintu bingi kati bw'ofa leka n'envunyu nazo zirye zikole obulamu obulala no ecosystem etambule naye kati gwe weekuba chemical nga nawe wali ebyennyanja that's being very selfish. Abanaakulya oba bazeeko olidde ebirala so egwira erisembayo n'amafuta gano n'ebimu ku by'obugagga yogerera ku muzindaalo tusima wansi biva mu bintu ffe abafudde n'ebitonde ebirala ne tuvunda kirabika bwe preserving oleme kuvunda oba ofiiriza future generation terisima mafuta terisima koromanda. National Drug Authority kalimu amanda amalungi oluvannyuma mbadde nkirowoozaako buli nga oba nange banjo kyenga abayindi let others feed on you and maliriza sebo National Drug Authority omwana yanga sanditiddeyo nnyo okufa naye enzikiza ebeera eyo mu guleevu kati mwana tukiriza siraja amaliriza. National Drug Authority oluvannyuma lwa gavumenti okugyayo omusango ogwawabiri omuvumbuzi w'eddagala lya sukaali ne kansa finally yalonze akakiiko k'abantu 11 bagezesa abantu 1,000 ku ndwadde ezo zombi batandika omutendera gw'okuliteeka ku mutindo gw'ensi yonna so waba bakikoze kisente ne baziririzinga nga bukyali eddagala eyo lijja kuba nga liyamba kuba kati ababadde baliganyulwamu badde bajja irigale officially bajja kuba bajja osanga lijja kuba distributed n'amalwaliro ag'enjawulo ag'eggwanga naye as of now sente ze zikyasibye okuba nga process eyo naye nga komiti yo bagitaddewo. Okay, webale nnyo gasimbagana ne bannamawulire nina Siraje Lubwama nina Ahmed Katerega Charles Romshana Honorable Mwanga Kivumbi nange Dick Nvule kasooke nveeko mu bulango tukomewo eddakiika zino ziri ssaawa 4 n'ekitundu nga ziri ssaawa 4 n'ekitundu. Olunaku lwa bbalaza ababaka ba palamenti bagenda kulonda sipiika anaakubirizanga olukiiko olukulu olw'eggwanga n'omumyuka we. Ekibiina kya NRM olunaku olw'enkya ababaka abava mu kabondo ka NRM kabayita NRM caucus bagenda kusinkana mu maka g'obwa president balabe nti balabaani bwe banaalonda ekibiina gwe kinaaba kisazeewo okuyisaamu. Embiranye eri wakati wa Honorable Kadaga ne Honorable Jacob Olanya. Mwami Katerega twagala otuyitiremu ku nteekateeka first of all nga bweri ey'okulonda speaker naye n'ekirala Uganda yandyetaaze speaker afaanana atya ate n'ekibiina ekya NRM nakyo kyagala speaker afaanana atya kubanga bino byanjawulo. NRM gweyagala ayinza okuba nga eggwanga Uganda si gweyetaaga
naye gwe ng'omukugu tubuuliremu ku nsonga zino. Saagala kumpita mukugu. Omwogezi omu yagamba nti mukyala wo bw'akuwaana ennyo togenda ng'otomera bisenge nti binaakuviira oba emiti. Gusembeze ku mumuzindalo. Amaanyi go gabeera oba oli awo wali waakuwaanidde. Naye ekya sipiika ndowooza ekintu ekisinga obukulu ssemateeka. Ssemateeka wa Uganda kikyayogera ku sipiika, alondwa atya, ebisaanyizo. Ebisigadde ndowooza mperekeze. Mbadde ndaba sayidi zombi, bano boogera bino, bano boogera biri. N'ogamba nti olaba n'abasajja bano baalwa omushana ng'ate bakolera ku magezi agaali gabaweereddwa akakiiko ka Odoki. Baateeka term limit kumpi ku buli kimu. Constitutional bodies ezo ze baatondawo bano. Baazimpoozingako nnyo ebisanja ebimeka, obutasukka bisanja 2. Naye olaba sipiika tebaakikola. Ku sipiika tebaakikola kuba oba MP awo nzijukira bulungi Mugisha muntu yajja ng'ayagala bakomenga ku bisanja 3 baali bamulya. Obviously ekikiraga nti era ensonga lwaki baali tebasobola kuteeka ku bwa sipiika kubanga sipiika ne parliament kumpi era kyekimu. So ekyo ekisinga obukulu ndowooza abantu baffe kye beetaaga okumanyira ddala nti ssemateeka kuba mpulira bano abaalagaano oba baalagaano oba tebaalagaana naye naliko we nali simanyi oba ne Sirajje yaliwo. Lieutenant General Naloiso n'agamba nti tebangayo byakulagaana ye meeting eyo yagirimu. Oba bano baalagaana nze nditwalako ebisanja bwe biti bwe ndimala naawe otwale bwe biti. By the way mu Uganda tubadde tetulina mukisa gwa parliament ziwangaala. Parliament eyasooka yeeyongezaayo nga tewali kulonda Amini n'agitwala tutte. Yasooka ndoza yeya Beni eyo neddako muzimanyi bwe zaagenda. Neyalutwa neyobote tutumanyi bwe yagenda. Parliament zitandise okuwangala kuva ku NRC ate ne Wapaka Bulo tebaamuganya kumalako na kisanja kye. So mwami Sekandi yalirake okukola ebisanja 2 ne mukyala Kadaaga abadde lake okukola ebisanja 2. So ssemateeka then ekyokubiri nalaba statement yafulumizwa ssentebe wa kukiiko KNRM ak'ebyokulonda Professor Tango Doi ekawungeeza eggulu. Ndowooza era nga naye asinziira ku biriwo ng'aga nti mu kakiiko ak'okuntikka KNRM teri kulonda. Tango Doi yagambye nti Central Executive Committee seke si egenda okulonda flag bearer. N'agamba flag bearer agenda kulondebwa caucus enkya. Era naddamu n'afulumya programu nga ki nga bweri. Kubanga mbadde ndabya ebyogerwa nga abantu beerabidde okay ate akakiiko nze nakavuunula nenkayita ak'okuntikko seeke mu kuwandiika mu bukedde. Naye oba oli awo entikko nali ntegeeza ndowooza nti akasembayo nesike kalina obuyinza ogani esinga National Conference. Naye abamu engeri gye byenda bye bigenda maaso ng'ate abamu banene olowooza nti babitegeera nga balinga abagamba nti seeke yeyina obuyinza obusembayo mu NRM lukiiko tabamiruka National Conference. You are very right. National Conference yesembayo naye engeri mukulu Museveni gye yakidesigninga yakola seeke ng'akasengejja akakulemesa okutuuka mu National Conference. So kati National Conference tejja kuba na mukisa gwe katerega unewanga National Conference abadde ekwagala by 90% teyina mukisa kufuna aze candidate ekulondeko singa Museveni akulemesa mu seeke. Sinnamanya waliwo abantu bye batanaba contestinga kuba parties zino mu bwe mwakola ssemateeka mwaga nti bwe tulikyuka ne tudda mu bibiina ebibiina bijja kugobereranga enfuga eyaki ya demokulasiya. Mwalina background y'ebimu ku bibiina nga biringa personal cards ntegeeza UPC. So kyensuubira nti oba oli awo ebibiina bino biyinza okuba nga bikyalimu enkola eri enkadde naye lwerivaayo omuntu n'agenda mu kooti n'akontestinga engeri ebimu ebintu ebimu gye bikolebwa mu kibiina oba oli awo kiriba tekiyamba kibiina ekyo kyokka naye kiyinza okuba nga kiriba kiyamba kyeggwanga. Naye nze mwemmanyi ekitono kyemmanyi ku NRM
tesobola kukozesa seeke kwabuluza mu kibiina. Ensobi tesobola gikola. Basajja bakulu, bakazi bakulu, nabadde ndaba nali simanyi lwaki mwami Wandera Ogalo yava mu NRM. Naye nadde ndaba ku mukutu ogumu olina agamba nti bwe baaga nti wajja kubaawo historical league. Bannansi kabaakuba emmundu. Nagenda ate ng'ekibiina tukitondawo leero agamba NRM okweyubula nefuka ekibiina ky'ebyobufuzi. Ne bamujjukiza nti enerudde. So NRM erina ba historical league, erina veterans league. Sirowooza nti esobola nti seeke nti basobola okuva mu seeke nga balemereddwa. Era we bawulira nga balemereddwa bajja kirekera caucus democracy. Bajja kirekera caucus eryo ly'essuubi lyange. Ye anaaba awandiddwako eddusu mu caucus enkya. Buli ngeri yajja okuyitamu ku mmande. Oba speaker oba deputy speaker kuba NRM yesinza abaka abangi. So okugeza okusinga tekuli nkya. But that factually correct because mu caucus aba independent naye nga ba NRM leaning tebabeera mu caucus. Now batala okubeerayo tebagenda kubeera tebannafuuka. Kyengamba waliwo aba NRM naye nga ba independent tebannafuuka kyekyenkugamba. Kyengamba mu caucus eno yakinyonyodde I'm explaining to you nti mu caucus eno bayinza okulonda candidate B naye nga aba independents naye aba NRM nga badde baagala candidate A wano ne bajja mu kalulu akanamboole ne balonda candidate A. Osobola okuba omutuufu. So oyinza okuwininga mu caucus n'oluzinga mu general election eno yako ya Namboole. Kisoboka naye tekiriirayikira ennyo. Naye nze ensiitaano yonna okugezesa kwonna eri NRM n'eggwanga lyonna kubanga eri NRM yeebuutikira kuliwo lwaleero ogaana Kateregga okuvuganya Muwanga. Omugaano oyina Saidi osinziira ku kikati okuwona ebyo byokwekwasa nti ye Muwanga go bawandako eddusu nze bandeke ebbali biki kwamba tulina statement zetula tetumanyi oba ntu ku social media naye yatusobera. Waliwo abayina ebifo mu seeke nga babiina lwakuba babadde ba minisita. Muwanga lwala Kateregga kati seeke egenda kukola kireero. Seeke esengejja naye ekirala ekisinga obukulu ebatuuza nga bwe yakola olulimi ebatuuza nebabuulirira nebatabaganya. Si gwe gusoose ng'ekyo ekikola newankubadde ono yaleese nti ne balemesa Bambabazi ne baani naye nzijukira Mbabazi bwe baali bamutwala olulala ate obukiiko obwo bwamuyamba Namboole nga Mbabazi bakyalinnya mu 17 kati baddamu balinnya mu kimu. So era bange ebintu bino rooro ya mukulu Mbabazi rooro y'amannya Mushega y'amaanyi nnyo. Mushega ndooza ng'omusajja omukulu. So nsubira abantu bano bajja kusobola okubatuuza ekinajja mu caucus kijja kubanga kyekyo kyembadde ngezaako okugamba nti seeke yes bayisiza resolution kubanga bano ba Muwanga be bakola etteeka olwa COVID okwongezaayo okugira ki ebisanja nga tewali kulonda. Naye ate wali abantu ku seeke nga batuulako olw'ebifo byabwe. Kati mu gavumenti etaliwo kyesikkaanya nno nakyo. Obadde ogamba nti bayisiza resolution ng'egamba etya? Anti bayongeza kati abaseeke beewadde ekisanja badde baga nti abamu bisanja byabwe byaggwako ne bagenda mu bumyufu babuwangula abamu bagezaako ne mustructure ne babawangula nti kakati baboggola mbu batuula ku seeke mu legitimacy bagijjawa. Ne bongezaayo naye era abamu batuula ku seeke ogwo olw'ebifo bibadde balina nabyo mu gavumenti era bikanga etaliiwo kati okuva pulezidenti omupya luyagize eki luyalayidde. Neze ndimu essuubi nti ekirala NRM teyinza kutunula ku leero lwokka nti olwaleero nkuberwa omushana ndi ekyemisana nina okola ne wiiki ejja nnaakirya singa nkubalwa omushana ono simusindika wa Muwanga oba basiraaji abatambula ne lw'omushana ono kuba babyogera kakati Buganda yawa Nuupu kati twafunye North ate Buganda tukyajagaza ki Buganda gwe mutima gwa Uganda
na era nasanyukidde nabadde ennaku ze twalina mwami Museveni twakamusinkana emirundi ebiri bukyokulonda kugo naye ekimu ku bye mwe baani abamusinkana ekyo kirala kale fe abeenaare abalunzi b'enseenene kati ekyo sikifaako naawe gye wasooka ate nze ekirungi nzize nenkyogera ate wali agendayo ekiro wano najja n'akuba akaki naye saagala ate kunzija kumulama kuva ku nsonga ennene ennyo gye tubaddeko kyembadde ngezaako kugamba nti mwasinkanye president bwe twasinkana bwe n'atuwa sowing the mustard seed ye enempya ekyusa nno nnyo ngisoma bw'osoma enkadde takyagigaba enkadde yagamba bali yabadictatingira naye ndowooza ne batayiditingamu kati eno eno emufevaringa nga bw'abyagala kugamba bw'ogisoma tobuusabuusa lwaki eri teyagirejectinga agirejectinga yalita n'akumanya kulima saamanya kaakati naye kyembadde ndiko nti yabadde agamba yadde ayogera ku linnya Uganda bulinnya lye nagayino bw'otandigiisa oba North Nyanza olwa Great Lakes region zino okujawula ku South Nyanza ziri zi Malawi era ne Uganda ligigira ki lituuka efiitinga okuyitibwa ki Uganda olwokuba Abaswahili Buganda bagiyita Uganda Abazungu Buganda ne bagiyita Kiga so linnya lifiti yandibadde oba Busogo oba Bunyoro lirifiti bwe lityo so ekyo kyajja oba oliawo strategically olwokuba Buganda kwe kwazimbirwa Uganda Protectorate kati Republic of Uganda so Buganda gwe mutongo gwa Uganda bw'ojjamu olwa UPC tojja kurashinga Buganda ojja kurashinga Abaganda ojja kufuga awala ojja kukozesa mobilization eyawalala wallahi tomalaako nze kyendowooza nti ate kyenaremu ekimanyi kakati atutoko toyinza kuga nti olabike ngaasindikiza ne Eastern Busoga ne Eastern so nsubira abantu bano wabula n'abakulu bano abavuganya nabo balinamu bye batunyiiza kati nabadde ndaba mukulu Olanya ng'agamba nti yeekokola ekisanja kino ekiggwako n'aga nti ekijja kye kigenda okuba ekirungi n'anzijukiza ebya Zed Maruru Romushana ndoza yali agoberera nendoza ne mukulu Muwanga ne Siraji oba gwe wali muto balutwa bwe baawamba tebasooka kuba na nsonga bulungi naye nga wayise ennaku bbiri baleeta olwo yali brigadier ne bamukuza n'afuuka Major General Zed Maruru naawe ensonga 8 naye mukuzi bongeega nti balutwa ekibawambisizza Obote lwakuba bo balutwa abajaasi babadde bakola ebikolobero nga bakwata n'abakazi kati Obote ow'omu State House ataabanga mu ddwaniro bamugjeeko olw'emize egyabwe simanyi oba mukifuna ekintu kyange ate gwe baawa obwa executive prime minister Paulo Muwanga n'akulisa nnyo abantu obwannakyemalira bw'Obote bw'abadde agira ki bw'abadde amyuka so Olanya bw'ogamba nti ekisanja kino kibaddemu ebizibu yes okusomoza kubeerawo tewali bali perfect gwe n'obyejjako bw'oba oyagala okukola enkyukakyuka ennungi ezasinzigu kuba sipiika bwa palamenti wa Uganda Olanya ne Kadaga babadde bakubiriza ne Sekande yakubirizaako waliwo n'omulamu kubaali mu bifo ebyo ne Haji Kigongo ne Mwami Museveni abo bo tubagire ki tubajjemu naye gwe Olanyoga nti Kadaga yabadde omubi gwe obadde omulungi nze ndowooza ezo ziba double standard buba bunnanfuusi bwennyini nga maliriza ssebo ndowooza nti abantu bano ate ne mukyala Kadaga naye ogamba mu bantu nti sisobola kuba vice president munnamateeka ekifo kya vice president kikulu nnyo ate n'okyokola mu lujjudde si gwe gusoose nga nkyogerako ekyo ate era nga okimanyi nti ne president ebaddewo omuntu bw'ava kuba speaker asobola okuba attorney general asobola okubeera vice president nakyo tekyanyuma kukyogera mu luki kukyogera mu lujjudde so nsuubira nti abakulu nga bali mu SEC ebyo byonna bagenda biyitamu roolo zinyingi omuntu kuba n'atafuuse speaker oba atafuuse deputy speaker mukyala Kadaga juzi mu campaign ebbanga lyabadde agenda ku Kyaddondo road abadde atenderezebwa ng'ali accessible abantu baba n'akatinku olw'okuba naye ku olwo yagenzeeyo secretariat eri awo naye yeta oba oli awo ku mukyala Kadaga ne Mwami Olanya
ng'olina gw'otadde ku secretariat oyinza okufuna secretariat eyaki ey'omuzinzi so ndi mwesuubi nti seeke weenaamalira kijja kuba kiwedde naye nkyanaayitamu mu kokasi yagenda okubeera sipiika. Siragi njagala kuddeewo olutalo olw'okulwanira entebe y'obwa sipiika wa palamenti gw'olutunuulira otya? njagala kutandikira ku mustard seeds empya enkadde zombi okay. kuba at least nzisomyeko incidentally batono abamanyi nti Museveni alinayo ebitabo ebirala nga 3 nze bye nasomako abikubye president obanga What is Africa's problem? What is naye nga ebitabo ebyo tekyasobola kubyakisesinga yabigula n'abijja katale kyeyagula officially kyeyagula kyekino kya mustard seed yasooka ekyo olina okukikweka wala era ebyasembayo mu aristoc nagendayo nga biringa bitaawo nembeegayire banguza omuwendo gwonna kuba ekyange nali nkyazise ne bakibba naga nti tulina instructions obutagitunda babibaze wano nga biri bitaano ino besangawo nga biri lwaki tebabijja no baali already byaliwaawo naye nga tebabitunda nga bafunye instruction ku bookshelf. Yes. For what purpose? Lwaki okirekawo stock eri awo ku bitaala awo ngokira kati ne bookshops endala bwe zityo zaali zifunye orders obutakola ki obutaddamu kutunda butabo bw'olaba kibagamba nti new edition kibongeramu kyawukanira ddala n'ebitabo ebirala bannaabwe bebazze boogera bebawandiikako ekimu ku byo kyekino ky'omusajja ono Profesa Kanyeyihamba bwakubuulira akukubira n'ebitulimu ate mu mustard seed ki empya okay. Kati simanyi oba kirituuka ekiseera Kanyeyihamba yabeeranga Bungereza yasooka okulaba Museveni mu 79 nga bali mu UNLF amanya ate Museveni bye yawandiika mu Sowing the Mustard Seed nga bali mu ntalo zaabwe eza Fronasi. Kanyeyihamba awandiise ebitabo bingi nga tali mu Uganda kubanga tuweetaga kubeera mu Uganda okumanya okuwandiika ku Uganda akukyali n'ebitabo bingi ebisinga n'ebya Museveni byawandiise ndese Kanyeyihamba bwenjogera ku mukyala Matidde waffe Nambirizi yogerera muzinga yali alina abasajja abasatu nga abasuza mu nnyumba ojja waggwe Siraaje gwe nalabidde Kampala okutandika okukontestinga byenjogedde Nambirizi okujjako ng'owe Nambirizi yagambye neddawo Katerega alimbi. Kanyeyihamba mu bitabo byaleeta sources ne President Museveni bibya byogera nga byawukana ne byalwana nabo at least abasobodde okuwandiikako nga bamuzola baani byebawandiise nga bikoonagana nabki ng'ebimu abirekayo intentionally olw'ekigendererwa kye kyakoze ebyafaayo by'omu nsiko naddala naye ngenda kudda ku nsonga ya sipiika nti akalulu k'oku Mande like for instance mu kitabo kye tewaliwo nawayogera nti emunda 27 bano abagenda okulumba Kabamba Kyakabale yazireeta and I think naye yakimanya nga bali mu kutambula exactly olina amuganye emundu nze nakola Kyakabale nze nazireeta n'engeri gye nazibbe gye nazifuneyo mu ggulu neza kategaya so this book is not complete so nyina bingi nange binafuna nga temuli oba it was intentional that's the problem yayagala awandike story on himself and his contribution ntono nnyo tesuka na 1%. ekifo kyo then omuntu atalina contribution yamanya ajja atya okukulemberamu olutabaalo bibaawo ekifo ky'obwa speaker ne deputy NRM n'okusingira ddala Museveni akitunuulidde nnyo kuba kisala side ne side in that candidate omu ava ku side ava ku kyalo kumpi kyekimu kyeyagabamu obwa chief justice nsenga abaddaga nti gwe vaamu bankuwa obwatone geno tekisoboka kati ekifo ekyobwatone geno kirimu n'omuntu eyagana tiketi mu opposition najja ku independent nga bamulowooza nti akisaana naye nga waliwo bano abantu abatunuulidde baga nti ontasobola tali anguzi waliwo yajja ku MP yawangula
mwali mu parliament ali mu ba independent abalayidde ava mu Eastern. Ani goyogerako njogera kati oluvannyuma lw'ekifo kino president atunuulidde okugaba ebifo byaluhanga agenda ng'abatwala ebifo bino abamu kati senga Oulanyah abadde akiwangudde abamuwonyeeko kuba ye yasiibudde tannaba nakufuna success naga nti nze niwe kinaaba ki sidda wano siddawo kakati oyo naye mukali kyeyaffe mukulu Siraji tubadde nayo lw'omushana bwe bamujja wano oba bamuwangula wano kusimba alinda n'empangula nzazze najja n'ahandingira oba ofiisi tetubadde na nkola yakuwa ofiisi bbanga nga tewannaba awaagira ki alondebwa kujja mu kifo ekyo kibadde kinyuma lili nga sekandi bwe yawakadaaga olinda oli najja n'ohandinga oba oyo gwebaze kuba it's a matter of days. Nze ntunuuli mu bintu bino setunuulidde cabinet posts zonna ntunuulidde obwa Attorney General netunuulira n'obwa vice president n'obwa prime minister byokka nti social media weyayogerako wano negamba nti mukulu yagamba Dr. Lugunda nti nze ngenda kuwummula yagamba nti nze sikyogerangako nze nkyaliwo nnyo simala gagenda bwe ntyo yakyegaana bwegaanyi ndowooza of course yali ayogera nti akyakyagala indirectly kakati n'otunuulira abantu ababadde katebe ebbanga lyonna nga Jim Muhwezi ne Amama Mbabazi nga already kati batuuse essaawa y'okufuna ku kintu ekyabwe nga ba historicals etuuse ekomyewo bakigabye batya oba vice president bwagendako mu Eastern ku special za kazibu bubadde mu Buganda ekubye NRM ne Busoga nekuba NRM bw'oba otunuulira abantu abazze babeerawo wano ojja kutunuulira office bbiri former categories ogendeko ewawe ojja kulaba nga waliwo embeera etabali ya bulijjo omu kubo waliwo abasirikale abatambula abakola ki ekyo bw'oba oyagala kusoma baasa kirina kyekitegeeza mu byobufuzi bya Uganda ti omuntu abadde talina magye gakuuma naye ng'abantu bagumbye awo bakuumawo ennaku zino ojja kulaba ensonga after Monday ebiddako kati President Museveni kino ekyamuganda wange Katerega kyagamba nti neeke kyenaasalawo olwaleero kansobinete ompulidde bulungi nti kwekyo sikyogedde seeke kyenaasalawo ku Sande kyeki oyo yajja okuba nga akola ki ajja kuba ne chances nnyingi okuyitawo manyi abamawulire muwanda nnyo abantu muba n'opiniyoni zammwe n'ogenda okuripootingira omuntu naye n'osigaza opiniyoni eyo nkugaye nti sisuubira seeke kusalawo nsuubira caucus okusalawo caucus kyenaasalawo kyekijja okukola ku Mande caucus ey'enkya kyenaasalawo kyekijja okukola ku Mande so ekyo kisobola okukola kisobola obutakola nze kyembadde njagala okugendako seeke kyenaasalawo kubanga waliwo ebibiina by'obufuzi ebitadde kaadi zaabyo mu bifuba nga nabyo bituula enkya ku Sande okulaba bano basazeewo ki biina abawagizi benkana ki no don't mind kati bala abantu nti oba opposition balina 19 bali bamatalinga senga buli muwagizi oyo alinako omuwagizi omu b'omukitundu gwakunze side eri asobola chance eri emu yokka NRM yesinza ababaka abangi chance ey'okubiri embi eri nti NRM era yalina bakandidate bolabanga abazito twena asobola okutwala nona asobola okutwala depending kuki ku nsonga eyo President Museveni kyalabawo kiri kimu era kyeyasanga ne last year kuba yajja azze nga amanyi nti Oulanyah bwayagala okufrontinga kuba speaker pressure neemuyitirirako n'agamba status kwekole ki kati ate Oulanyah naye ne bamugamba nti waliwo amwesimbyeko Muwanga Kivumbi naga nti 5 zizino mulonde Oulanyah omuntu nominatinga Oulanyah yali Panado abasuubirwa nti y'omu ku bafuna 5
Museveni yali agenda okufuluma n'agaa kantuule ekintu kiggweko ne tumusuubire Kololo ku Mande naye atuule okubeerawo kwe lindako okubeerawo kwe initially proposal yabaddewo Kadaga Entebbe yasembyeyo okujja ate yasoose okufuluma okutegeera ebyabaddemu osobola kutegeera nti omukulu historic omu Muhwezi yagenda nga ekifo nkyagala naye proposal gimuleeta titugende tukuba akalulu mu mugongo ya kiralu Peter Democracy butwalwanira nawagirwa ali Haji Moses Kigongo ne basalawo bakole ki bagende mu kabox ne bagoba n'ekyo kubira ekyokuga nti tulondere mu State House nti twandibadde tulondera Kololo oba ku NRM headquarters naye wafunda kakati ekyo ne kibanga kulondera mu State House ekyo bobo oyogera ku NRM caucus ne parliament ne byonna baadde ne parliament yali tesobola genda eri of course ekyagamba nti proposal yabadde nti ne caucus yanabadde ng'etuula outside State House naye ne bigaana baadde bakyagala ne kigaana kati whatever comes there in the event nti basazeewo ku caucus bafronti bawe card flag bearer just olanya ngeza nti olanya problem eriemu nti ebweru abamu abagamba nti tulwanyisa NRM ng'ekibiina nga plus President Museveni kajaga kati katugende no independent kuombi sisuubiramu omu kuvaamu naye okugaba kaadi k'omu okuga nti ono yaba gwe tuwa ticket ekyo ekigenda okuleetera akalulu kano okukyuka mu ngeri emu oba nsuubira nti yes kyoyogedde kinzijukiza ebyali e Tanzania ndowooza mwonna mujjukira nga mukulu Jakaya Kikwete yakajja abamanyi ebya CCM baga nti yali yawangula ne Mukapa mu kamyufu akaasooka niyo omugenzi Nyerere n'amugamba oyinza obuto ogira olinda kati emyaka 10 egy'okulinda bwe giggwako ate abanene mu CCM gaganda akalenzi kano kakati bino ebiina ebivuganya ne bidireyinga okulaga gwe binaasimbawo singa CCM yeefuulira Kikwete bimuwe ne CCM nega musanze tulaba Kikwete ne bamuwa yadde yabamenya Kikwete enguzi gye yaleeta mu Tanzania n'abaamusooka baali tebagireetanga so possibilities ziri bbiri ne yogamba nti bombi tuleme kubawa kaadi naye esobola okuva mu State House esobola okuva mu SEC yes negamba pate netafunako omuntu n'omu nga bwe bakola sodo ne muwala wakuteeraga tetujja kubawo yadde onaawangudde akalulu kali contested ne mubaleke bakole ki bagende balike President Museveni yakitya olutalo yalutya nga luzibu lugenda kuba personal n'agamba muto we gwe vaamu yadde gwoga nti wawangudde kola ki vaamu so anything can happen either okujjamu olanya oba okujjamu Kadaga oba bonna ne bajja nga bali independent naye President Museveni ensubi gyagenda okukola ne sekeye kuba of course tali obutakimaliriza luli tiyali na bumu ne members seke members abamu nga balina byebatakkanyizaako of course as a head bakanya nti bagende mu State House ensobi ki gye bakola ensobi gye bakola esooka kwe kugamba nti seke nominate nze olanya agende ku kaadi nga tebagenze mu kalulu naye bo bagenda mu kalulu anything can be done kuba nawe oli waali wateekwa okubaawo akalulu seke wabuwe guidance nanti kati ndowooza sirajje kyabuuza guidance efaanana etya gyegenda okuwaayo exactly so muwe information ayinza okuwaayo muwe information gagezaako kugamba seke esobola okulungamya caucus option zino zonna zabadde ayogera ne bajja nazo ne bagamba caucus fe we tutuuse mbaabo mumusalewo waffe tubadde tusemba bano bombi bajjenga ba independent si bajjenga ba independent baveemu tufune bafulaga beara abapya bafulaga beara maliriza n'okutematema obuyinza ku ekyo bwa caucus
nti the other time that organ yasalawo nereta solo candidates ono deputy ono speaker full stop if any of those but now you keep on amending yourself also because no information je badenkwa kusenga bannamawulire alina opinion ye muli mu mutima opinion olanya lwakuba yayagala nakkiriza olanya bayinza mukonvinsinga ekintu ekyo mukokasi nena kino asobola kikontest ne Charles kyakugamba kisobola okukola. No, I'm giving him a historical fact. asobola kuwa biragiro kokasi egirungamya bulungamya muna ekibiina kikyokka Kakati- kyogera kiri fine ndeka nze ekinava mu kulonda kwa NRM enkya kyegenda okuwa abantu ababadde balimu akubuusabuusa tugenda kuba kaddaaga omukisa 57 mbasuubira abasinga munu 39 mbasuubira okuva mu FDC despite the fact nti balina candidate despite the fact nti mwenda ogwa DP gwina candidate musuubira by tomorrow okubanga Wanti avuddemu. bakyusizza ekirowoozo then oteekeko jema wamu n'oli then aba independent neba as of now abapya aba NRM abagenda ekyankwanzi bakyali 60-40 for Olanya naye abakadde bonna bali 70-20 kati bano ba independent ndowooza Olanya bakyalinako upper hand ne all in all whatever comes out enkya kyekigenda okuwa ensonga entuufu kukaddaaba. Gasimbagana ne bannamawulire kasooka enveko mu bulango nkomewo. Gasimbagana ne bannamawulire mu studios nina Charles Rwamshana, Honorable Mwanga Kivumbi, Ahmed Katerega ne Siraj. Charles, ku bbalaza bano bagenda kulonda omubaka wa parliament, rather bagenda kulonda speaker anaakubiriza parliament. naye nga sinagenda kwekyo nzikiriza mpeyo comment ku mustard seed ekitabo ekyo Cha President Museveni. ekitabo ekyasooka nja kuwayo incident embu ey'ekyambogo nanoonyereza background yayo mu sources zensuubira nti very credible, indeed they are credible. Baali balina amura obatereke mundu awo mu Ntinda ng'agikulira waze Ruzindana, Augustine Ruzindana. Kati emundu bwe zijja ne zituuka awo ekyambogo baali balinawo kaseeru ne zigenda Ntinda. Kati Amini bwazigwamu bwafuna olukwo olwo nti zaaliyo n'alumba ekyambogo. Abamu n'abakwata, I think muri byarango Karahanga size namanya wano babata ku firing squad abakwata. But Mukulu Museveni bw'aba wandiika incident eyo abalina original book mugende mudemu mu kisome akulaga engeri gye baabalumba. Actually, I think all of them were killed. Akulaga engeri gye baabalumba. Team engeri Amini engeri gye yajja oli n'abeekanga n'akubagana nabo then n'agenda n'alinnya mu siringi group yali temulabye n'agikasukira grenade naye n'afa. Kati ne weebuuza gwawandiika story eyo because bona abaaliwo baafa, you had no access. Wagira botya scene by scene. Oli ayingira mu kisenge n'amukuba ekikonde, onaddukira mu nankani mu kinabiro n'amukuba tteke ono film wano wa film yona wotali naye nga all ne survivors nabo baafa. Kati bintu bingi byawandiika nga ngola bitomeragana nga kati bwe bamuteeka ku kisenge n'agamba eno mustard seed nfu, indeed the seed yafa. Now kati kanzireyo ku case eno nsikiriza nkwesa mu background nga bwe njiraba. Badde ntera kuba no submission that the National Resistance Army si ye yazimba the National Resistance Council mu kulwana okwokwenunula okuzimbiddwa mu bantu. The National the council y'abantu yezimbe je, right? Naye okulwana kwa group
nga yo the military people abalina skills okulwana oba because muyinza okusalawo ne muba ababbi oba ne mugenda mu politics naye nga baagala okukozesa emmundu okukola politics ate be bazimba ekibiina. So I've always given example ya the African National Congress, the mkoto wesizwe eje lya bamandere eryo siri lyazimba ANC, ekibiina kye kyazimba the omukoto wesizwe. So UPM inabdand sali all the NRC zizanda badde zizimba NRA naye bwekityo si bwe kyakolwa. Kati tubadde tulira wano story ezo ezekumala nti UFFF Uganda Freedom Fighters ya Rule Mugenzi Rule ne PRA Popular Resistance Army bwe zeegatta zazimba NRA. Na bw'otunuulira ekyo waliwo engezaawo okubuuza babirimu bazimba centers of power because bali bazimba buyinza. Bw'oba buli badde ogoberera conversation z'Amama Mbabazi bwe yakkaanya ne Museveni okuzimba Foronase ey'okubiri e Nairobi tebakola structures ez'obufuzi n'engeri zijja zinaatambula oba ez'amagye. Museveni aganza kangende amagye wegenda mu by'obufuzi. Kati wano bakola structure nga structure egamba nti Rule akulire NRM, right? In other words akulire NRC nga chairman, then Museveni akulire high command ya NRA, so akulira amagye. Simanyi obo kiraba. Now kati obo tunulire ekyo kikulaga nti there is some construction of centers of power. Now what is the outcome? Because njagala kutunulira character ya Museveni, content of the character of Mr. Museveni mbintu bya power. Mukyasalwawo e Nairobi Rule yali chairman wa NRM, Yoweri Museveni nga first vice chairperson era chairman wa high command wa NRA, Alhaji Moses Kigongo nga ye second vice chairperson wa NRM era chairman wa NRC. It was only in 86 Museveni agamba mu UNRF rugumayo bayomba ne Rule twagala chairman y'omu kukikyusa Museveni n'afuuka chairman owa byonna nga Kigongo amyuka bumyusi. Mbadde sina manyi time gyenyina ntono so saagadde genda mu detail n'omunesitaina na makulu. Kati for instance bwe ngamba chairman nze ndese fact nga bwe yali okay kiri eri abawuliza oba ina mu okay mukiriza Charles agene mati Charles why let me develop my thought. Because when ngamba chairman of NRM mba ntegeeza chairman of the supreme organ juandise NRC. Kato yali Rule yali chairman wa NRM. Kato kwera chairman wa NRM kitegeeza olukiiko lw'entiko bwe luba lutuula olina okukoza ki olina okulukubiriza as a center of power. Now nono naye ame council ya NRA o high command wetuula nga alina okukola kinga alina okukituuza. So la muntu mukulu Museveni yatemamu bibiri ekya politics n'agamba katugwerule zikulire nze kankulire ki kankulira amagye but jukira amagye ge gakoze politics gagasoose okuzimba politics. Now ngoberedde ebyali mu magye Rule yali alinayo commanders abava mu nsiko abagenda mu nsiko abandi badde mu system ya NRA high command but nga sena kukituuka kwekyo bw'otunuulira system ejja abavudde mu nsiko Rule toyinawo omulaba mu command ya amagye toyinawo omulaba. Oyinamu units ng'ey'Abanyarwanda the Rwandese Axis mumuyina Rwigema Beyingana Dr. Beyingana Bunyenyezi Kagame n'abalala. You see that tendency mu magye but tolaba tendency ya Rule. Then nobeera oba tendency ya Rule kanjiyite tendency y'Ekiganda. You don't see it because abanje bafiira wakati wa Rubiri ne Makindi. If we had time nja kufundira n'amanya ga commanders and they were very good commanders ba Sebata Sebata n'abalala. Sebata osobata Sebata so but now the okay toyagala information olumu tuwalizibwa jikuwa omukuba kamanda ba Rule yali Kibirango oba kyali mu magye kati
yava butereevu Greece najja mu nsiko under the arrangement of Lule oyo omu ku bakamanda akyaliwo oyo ndowooza era ye yali national political commissar we bakwatira Kampala n'afuna ebizibu ndowooza amagye ge n'agamutale bwe gakubagana okuva olwo teyali kavalinga ngamba politically. You are emphasizing kyenkugamba nti bw'otunuulira obuyinza obuva mu nsiko mu magye tolaba Lule tolaba wakiyise Buganda oyinza okulaba abeera mu compound ba maid bani but mu structures tebali yes kyo ngambe the real commanders ba Sebata n'abalala abo bona bafiirawo wakati. If you get time I will give it to you but olaba Rwigema bingana bunyenyezi access eyo giraba now ate ne wabeerawo tendency y'okubiri yankole azankole kata ankole ng'inamu 2 oyinayo abali mu political bamanyamushega ba Kahino Tafire etc ale nobeerawo n'abali mu tinyefuza ate nobeerawo n'abali mu command yennyine ba brigade ya Kashaka n'abalala. Now I will give an example line up y'amagye enkulu Museveni Lieutenant General Sare Rwigema ne Eritumwine Major General right aho tolaba Lule batujukira ate Lule yina yalinga ali ku peak yali peak ate tu na yaze ne Jerry yene bagata na in the first 4 tomulabamu then katagenda bache dako enkulu ya brigadiers Tadeo Kanyankole Matayo Charugonza ne Tinyefuza and the later on Joram Mugume still tolaba wochi tolaba Lule tolaba Lule atolabona Chaganda Tinyefuza be bali banule no waka ku state tolaba Lule tolaba wochi Chaganda now but even bogenda Mankole Tadeo Kanyankole Tinyefuza ne Joram Mugume they are out. Fine Joram Mugume katijali awo I think yakulira anthills ebiswa mu magye bamu land commission or something land committee ono yali akulira je chief of combat operations naye bogenda mu kati wo mulaba yakafuna ranka eri kumpene ya muhozi kaindergaba aye still tali mu command yali akulira okulwana kwennyine so laba ntene center ya power yankole still Museveni yagikola ki yagijawo bamanyamushaga n'abalala bya already out abanyarwanda bagenze group emu nefa kateriwe kaba still in that center of power has a what has a problem mukuru Museveni atuse wano now mukuru Museveni wamala okumala Lule amaze ngawe nkola zeeri najja wano nakola NRC sina bakufuna evidence engeri first NRC gye bagizimba muno moyina Captain Abe Mukwaya nabala engeri gye bazimbe NRC because atuwe yatuka najigazia so data is not available na encha ajunonya bagizimbira kufomera ki because yankole yonje manye I have an idea ina kitaliko no oyina Karashani oyina Rwabita oyina Emmanuel Kafundiza omwayi no kuba omukristayo omurarabero mwiru ato omurarabere omukristo oraba fomira naye ate bwogenda okubetegereza nga abakristayo babiri ng'omukristo ali omu nga abeyiru babiri naye nga waliwo nga balina fomira yawe yankola awo yava mu UNRF ate still neyingira muki mu NRA but mweno mukuru Museveni agaziya NRC mu buluro bwa RCs somanya obujjukira naye bwolaba engeri gyabukola still it was military that time base ye yali national political commissar naye nga kyazimba azimba CA the National Resistance Council kigongo gyakulira ne mukuru Museveni because kati ye speaker himself nga ayagala kuzimba bana amala okuwaayo buyinza NRC bwe nakola ki bwe naggwawo kino eno transition eyo gye balimu na but olaba construction yonna ng'obuyinza mukuru Museveni mu kuzimba CA abwesigaliza 1 yagenda okunominatinga 10 delegates mu CA 3 all chairman bava muye ya nominatinga ba chairman and interestingly Kadaga is one of the candidates and but still nasigala nga avuga ne decision za CA zona twazukuleranga mu nyumba ye mkoka sezo lwa kitura wamuna na walala
Now, Kati Museveni abadde janga eliminating what you'd call the consensus of the high command asigale yekka. So batinyifuza bagenda jora mugome nkugambye wali abanyarwanda bavaamu munudda bamanyamushega bagenda dda. Now kati abadde asigazizaawo axis za regions. Kati moyina Buganda ankole akyalwana nayo lukyali lutalo. It's not yet settled. Chobola befune ebifo bingi nnyo mu cabinet. And tu bakatega ya nabo balwana nabo bafuluma ba muntu bani. So akyalwana ne ankole, it's still a big fight. Kigezi yo eringa ya surrender linga. But Buganda mu construct nga lwamaze okugwa yagirekera Kiseka. Ngolaba Kiseka as if is the embodiment of Buganda. Naye nga Kiseka ye vice mu peace talks wakabyo mulaba, of course oyinawo n'abalaba alesemu expansion of his cabinet mwatadde aba DP n'ebirala, but Kiseka nga tomulaba na buyinza. You don't see any village mu Uganda nga waliyo Kiseka. Mulaba wa mpozi kigambo kyemanyi Kiseka is Temangalo wamu ne Kiseka market. Now n'engeri gye yakola ki n'engeri gye yamugoba. Kati Buganda n'asigalira okubeera nga agiwa nomino vice president sekandi omuntu bibeererawo bwebityo. Now Teso, it was military occupation. Bali mu camp. Ne northern Uganda nabo bali mu camp. Chobola agamba we are now using the Ngoni Horn formation. UPC tujikubye tujitaddewa tujirekedde northern Uganda, and it was done through military means. West Nile it was negotiations. Moyina ba Moses Ali bateseza balatestira mutade mukomera bobojjukira. Because Moses Ali was also a power. It was a configuration of power. Bama muzena abalalawo bawanika. Now kati area ebaddeja ngetandise okujjamu mpola, which is beginning to come up in politics, is now again Buganda as a broker. It's by over accident or design egezako kufuna voice yayo. It is battling na isimanyeje eraga. It's like a wave. It's a wave. Direction when agwa oba mwalo choba mwalo is a different matter, but at least it's beginning too. Nekadaga nayenga yagala zimbe consensus of the entire Eastern Uganda. Bobo jukura. They even start a conference the entire of Eastern Uganda nebigana. Then bujisumo inaba opakabulo nabara na East abakutura. Kata inayo banandara mafavi. Abera wa muvuga omanyi nandara mafavi na linga trailer ya tractor. Tume ole tractor sketch trailer. Akatrailer kayo na iberanga trailer. Se ovuga ngavuga kingavuga trailer. Iye bujisu yonjimaze. Now so Kadaga therefore mukwagala kuzimba that base atabe ne legitimacy mu NRA, right? NRA is NRA msijimanyi. Nze manyi NRA. Chovola mukaruka na akawedde aka primaries. It was contentious. Na mugamba okay finally kale omwara kaza mukujiremu. Kadaga nagano katuyingira akaro direct. Ate still omwana akola ki? Omwara na muwangula. So the consensus ya NRA eyaliwo nga baba munsiko up to date yakutuka kate sigade ya family ya Mukulu Museveni naye Mukulu Museveni ekizibu kyayina family ne deep state eri mu family ye ekizibu kyayina nti waliwo consensus na yejja eringe ne jolabe ya Buganda. It's a wave, it's also moving simanyana agwerawa nga egamba okay kubyo buyinza power Mukulu Museveni chona choyagala oja kufuna, right? But ku matters of governance we need accountability. Because right now disagreements either mukrutinga or there are some disagreements, so musherure aja kuwani mwara wa kutesa. They will need some bit of transparency. Musherure aja kuwani nesodo sorry. Now so they need some bit of independence. There is that voice munde yaga kubintu bya governance tubere in independence. So I will give an example. Bwogenda kusima omusenyu ogwenyanja gobasima kati bwogenda mu consensus ya MPs bonna oba NRM oba niwo bagata bono, they will all agree okukuma obutonde bwa Lake Victoria. They will all agree. They will all agree nti bino bitwaka bisino twaka bitwala omusenyi at least bizimbira oluguudo biromo kono n'enguudo. So you will have that consensus. They will all agree nti amalwaliro gabeerewo because
services bwezibula tebakoma mu parliament. They are the casualties of non-service, of poor service delivery. So there is some bit of consensus. Buli omu yandiagadde mu budget abeeremu ne interest abantu bakole ki bafune. Now kati bino birwanyisa deep state. So deep state therefore yeetaagayo some bit of dictatorship gyolaba mu courts. You know, in courts wabaddeyo contradictions in the deep state. Nti interest za deep state musango gwono omusajja ono azimba kina kivubu ham deep state ewangula ate bekyali mu kujaganya ayende bafuna contradictions nti bano deep state ewola government ne yewola ate bigenda kutuka. So chola deep state yagere wa principal judge nemuwa order najjayo judgment ajiddemu kaya deep state negenda neyekuba neyewangula because there was a contradiction within the deep state. Wayagala kumanya ugobere nyo lukutana because is their operative neyoraba akutuka munda generally. Now so operations are Mr. Kereba kandwanaho because he is now the economy. Is the state, is the economy. Mukulu Museveni is in foreign policy. Ibintu byokulana byowulire konge biri mu Kongo, Angola n'ebirala ne Rwanda. But interest za sale ezimu zirwanagana zikontagana ne interest of the shallow state muwanga kivumbi gyalimu because ole agala taka mu northern Uganda, he wants land and ani anakimukolera. You see, bogamba Kadaga abere ne elders ba northern Uganda bajja kusitura awareness because we know abakikajjo ekikutude busoga kiki ekikajjo. So knowledge ya busoga teina genda mu northern Uganda. You have a bit of contradictions. Now cut interests of deep state threaten the existence of Uganda. Chwebanga Uganda may cease to exist eno deep state bwebanga teri checked nga wala Yugoslavia engeri yakola ki engeri ya gwao. Now let me give a simple example. Busoga, all interests ezikwata ku byennyanja in our fresh body, fresh waters, oba choga oba arabat oba chi ziri mu deep state. I can tell you nebo ku esimu wa papa nagikwata tosobola ku exporting byennyanja from Uganda to Britain. You can't get the license. Nebo wango ina katali kafana katia. But walengereje bitambula ogenda kolaba ngate byennyanja bya Uganda engege va China nga China yetunde engegewa because bana aba deep state bebatwala ekyaki ekyebennyanja na economy ya Busoga and generally speaking most parts of eastern Uganda eri ku byennyanja. Now olaba that conflict and indeed baju resolve through military means. Kati bobanga oli Musoga ngoli ku mazzi ofishinga bakube ekyasi. They have been shooting them like robbers. And now at Kadaga at a political level abantu bange babamalawo. And indeed she gave a directive as parliament and she couldn't get accountability. Bamugamba you can go hang if you remember that one. Now a church kajo is also a huge contradiction because balaba china muchi but china mu deep interests about deep state Bunyoro wamune ne Busoga. But the latest one to actually discussing on Echakasoli that the deep state is in control of maize. Na ye alite tunuulidde maize ne small holding. Nto obugaga obungi obwa mobile money mu telecommunication companies buli mbantu batono. It is not these big companies zola bazino bwozigata. But question eri bano bani. So bwosanga nga mwanga kivumbi aina by the way you can't get a store ngeno jola bano ku radio Simba. Tusobola kugiteeka kofa nga toyina connection. Nayo genda kujira mbo tunosanga omuyindi aina store zino nga 20. No ya chipanga atya. How do they get connections? Bina bya betting. These houses of betting. It's not easy gukora ki okuzikola. So deep state engeri ngeri jezikola, engeri jezikuma intelligence wamunebera. Kati ne maize industry. Bobona abaponye. Otunulira on the surface oloza isaponye. Naye bokube mabega nnyo. Osanga yo deep state ngeri munda yavunda da. Naye tobala bamukulima chobola abagala ba controlling maize. Ate na chikuwako example the other day on foods and beverages. Bwe yakutuka yakakwana I think. Bwe yakutuka ani atwala facilities zayo. Mwana in
the deep state me especially family y'omukulu kyovalaba ne URA headquarters zayo ziri mu ttaka lyaki the Uganda Foods and Beverages Corporation. Now cotton eyali Uganda Cotton, the board. Uganda Link Marketing Board. No, the cotton. I'm sorry, coffee. Uganda Coffee Marketing Board. Again, ogobeera ebiriwo. Eri simanyo bayari yawo ojja kumunoonya omufune va ku Uganda Railways never, but that one. Now, tuba bale baleta teeka era controlling coffee. Alone coffee. And I had Katikiro wa Buganda ngaga banange. Banange. So lava those two crops, maize ne coffee. Nga deep state erietaga. Yagala kuba ne control. Erietaga. But you see initially ngoma zo kutura big organs, Masaka cooperative societies, bano bansamba because nabasanga nga nyingira mu ngazija no ku university, all those companies ezali ezamanyi mu cotton zagwawo. Sorry, mu coffee zakola ki zagwawo, because you see the farmer tasobola ku benefiting that region when you are not in marketing. That region must be in marketing. Katola wafe jemve rukunjiri ojja kusanga abavuka nga bayina ebinanka ebyuma byo kumwa mutawona mu trading center ebikuba abalanga ayina ka pick up ke katwala omwanyi rugogo oba center je bagira omulala nga ayina wechorole. So all of you do business in that but ona agamba katabagala bagu controlling mulundu nga mo bayina ne UCTU Uganda Coffee Uganda Cooperative. No, the coffee, there is a coffee, the authority. Uganda Coffee Authority. The Uganda Coffee Authority, yes. Because Uganda Coffee Authority, Benny Banyenzachi. Banyenzachi, Stawi ya Riverande, wafao. Within beband badabali mu buyinza. Yaleta idea, eyo kukola final product ya coffee, ajitwale China. Babeleo ne shops. Ngano jari ina wano ban cafe. If you remember. China boyakiriza Uganda Coffee Authority. Development Authority. Development Authority. It became a company. Ngabona Uganda Revenue Authority nefuka limited. Uganda Revenue Authority limited, Civil Aviation Authority limited. Nena yafuka limited. Elemeseba anyenzachi as an individual to export coffee, to have houses of coffee in where? In China. So entero zibaddewo munda. The good news tebitabuse nnyo because toyina bamuwanga kivumbi wano mu Buganda. Abayingide mu business because mubadde mu magaraji mubadde mu taxis bino kamunye katwabalete drone temuzisobola boda mbale to nakulaba nga mwanga kivumba agamba njagala kuteekawo ennyumba a coffee house but in any case ne weyagala mwanga kivumba agiteekewo talina malls mwana jirira kati ngeno this mall eno eri wano Rugogo Rugogo eyo Shoprite geno la amaduuka agaliwo then obuuze what do you go through okufuna wedduuka mwona akolera coffee if you have that product but ononyo n'abayina knowledge walwayina knowledge awo ku Buganda Road you can't expand newe omubuuzaga nanga I'm not interested in expanding okumanya nti ti serious ne mukulu Museveni aja nanywawo coffee because yawira abazungu nga bajogerako namuyita nanga gwe utandikira wabiyigira wa bino but you see agamba wabiyigira wa yali wante n'emiti omutuga we yali ali naye yakola ki yayingirayo. So those are the interests of the deep state. Oba mining oba ko exporting abakozi wabwero bakibyona ezirimu eziyingiramu and tunulira security of power post Museveni either tuwambe, that's why you see Muhoozi Kainerugaba, or to take out study chafe nga controlling amaje, so they cannot allow any center nga bakukwatanga or dreaming that you are dreaming of being independent. And I think those are some of the problems Kawadaga are in now. When you see openly Ofono Pondo Arumba Kadaga, and I can tell you 100% inchimanyi bamulagira gendo lumbe na wolabira omusajja omukulu nga mwanga kivumo nkyalide nengamba akana kange kajeka kuvume, they know there is a big problem. But Ofono Pondo yenyine is a very good example of the contradictions of deep state ne Mukulu Museveni, because nawe bayinayo cracks. Mukulu Museveni awa directive all spokespersons babere in top executive meetings, and that meant that spokesperson wa government abere mu cabinet. And indeed Ofono Pondo abada atulawa
mu cabinet. Of course olumu yayogera I think it's one of the ministers ali mu deep state agamba tayina kuhogera onaga yeah, you are right abere wana as an observer na yade wabera wo mu deep state naganda kashikando kuna rona cha because sometimes obate amula bekera bunji semana onazatia onagamba hanto manyi decision ni top management twagamba or spokesperson abere muki mu top management basobola okwogerera from the point of view of information nga bamaze okutegera how the policy was formulated. That's why is naga Frank tumwebaze number we have Frank tumwebaze nija kumbriefing kati ofono pone mesa now baba bayita naga na Frank tumwebaze wanga taliyo wachiriko bantarizo okumera nono wachiri wabere kochi bantariza and indeed waliwo meeting ne baragira bantaliza but ofono pona akola ki nagera gero nonyereze tebamukiriza kola ki kuyingira. But that was a decision of the head of state of the shadow state, but on notarimu interests of the deep state and of course geno nonyereze bakabushenga they are corrupt abadenga either achaza mhozi kaine rugaba araba matoke ge as if mhozi kaine rugaba tamanyi matoke ubisomanya obado biraba wana wani ka story is woman is trying to balance the two bambe na ebyamblema and he corrupts. So the deep state is looking at power dynamic post Museveni and therefore marena chino season je tugendamu is the season of looting eno je tubade nayo tebade ya looting. It was not a looting season. Waliwo okuba naye ngobamu na magezi tufayi ngatoba ngobamu na magezi mpola mpola. But this one now where you are going you need money. You need centers because chakola mu areas wa feyo wadola bakateshumba wadowulira mbalala centers awo abali bayina sente mu bungi nnyo kyabangwira to win those constituencies. So chances are high bwe manyi na billions zange 10 ayikano bahwere mu wanga kivumbi. So you need to consolidate and expand your deep state. So it needs a lot of money. So toina kubawo ne center which will contradict deals. Or kuba ne person who is a yes person. And that is why they're having a problem. You must have it in the Supreme Court, in the courts. I think you must have it in the parliament. Now bobo yagala ku amending etteeka erikwata ku Buganda ku byettaka you must have Omara Tubo a yes person. No Omara Tubo it's not, it goes beyond a yes person because name wanga Kivumbi can be yes. Janat Mukwaya probably should also be yes, but you must have an Omara Atubo. But what ina interests mu Kampala Mwala Wobote will be the minister in charge. Mukamwana Mwala will be the minister in charge of what? Kampala. Of Kampala. Obango mayo yagala kuba chagulani. There has to be Owinjidoro. That is how it has been his construct. Ndo yagala kuba nezu drones. You must have Ochora. But Ngasia Zuvuga, but there should be who? There should be Ochola. Now, when you want to do it very well on the police, and I guarantee Abachara Bebeta Wakiso Ababata Balimuksamira must be JJ Odong. Nayenga deep state ye Korachi, Yerim operations. Kat operations zija. You must have someone ngataina busungu na ito chiko press conference nagamba nebijanja baba wade bivundu. So this ready babanga bakusurvivinga ayino genda chankwanzi asome todanga muna nakurulala onu babanga abadagala kwa center MPs be mubala beto byogerangako bwagamba kino gwagamba ki gamba yes, and that has been her problem, and because alumba ngenvubu evude muki evude mu nyanja. Now the next realm is realm of very dirty politics, because ebyale medda including the land law, it's going to be passed this time. It must be done this time, and tosobola kuchikola nga toina dalu. It must be done in the most obscene way. So, omuntu akuyambako chikola ayina okubanga ali nawe. It's not about being nawe, because I can tell you Owinjidolo tasobola kuwanika judgment nga deep state eno obamanyi those law firms
oba oyagala nzikuwa amanya gaazo gwebigobera bakabucubani engeri gye bali babigira nga bajja bamama mbabazi. It must be extremely very brutal, and therefore you need Owinyidolo, you need on who in parliament, who do you need Olanya. Then atene wetagawo na bibina nga n'abakulembera okujja for dialogue, interparty cooperation. There must be a mawo. Abatuliza katsoka mveko mblango ndete Honorable Muwanga Kifumbi. Kati chiringanga Chika ntono nnyo ze tusigazzaayo. Honorable Muwanga, ensonga zino ziraba otya? Ziriweza okulonda speaker. Ate wuyo gwoli candidate rather oli mulonze olunaku lwa bbalaza. Saagala kubuuzaani gw'onoolonda naye bwe tuwe opinion yo. First of all, ebyobufuzi bya Uganda nga bw'obitunuulira ekitali na mu NRM kyasula omushana abadde very elaborate ng'ayita wala nnyo Okukubira tooki mu factors ezinfluencinga ebyokulonda. Nenze nyina okulowooza nti you have to treat very carefully kyekiri at stake mukyasi byabadde ayitamu ebingi kiri at stake waliwo olutalo lw'okulowooza ate nga lukyamu nti kino ekisanja kya transition abasinga bwe bakipaketinze kino ekisanja wetugenda okulabira ani addako wetulabira anaddako okujjako nga Museveni Mungu amuseseemu omwoyo buli alowooza ku transition nga Museveni akyali soba nga akyalina carrying capacity oba osaaga actually ne mutabani we n'agezaako okumwagitatinga naye amuseeseetula. So nze ndowooza nti eyo assumption abasinga gye bakolerako nkyamu. Ekyokubiri ne fear bano gye balina policy on land. Land is a big issue. Who owns land in Uganda now? Era ogenda ku reforminga kikuttaka. Tell me kati etteeka ly'ettaka lyagala kuki? Kujjawo bwannannyini oba kunyweza bwannannyini? Because aba deep state kati be basinga ettaka eringi. Ono bayogerako be balina square miles ennyingi. Bakaterega abaazina bakitaabwe basigala buugiro. Kati bwe bayaga nti twagala kuleeta teeka ku ttaka ogenda dire etteeka ku ttaka kuki? Njagala oli ambulire kyasala etteeka ku ttaka kuki? okufuna ettaka lye bafunye tebalifunyidde ku tteeka. Yes, but you look at the political environment because MCA yali ayagala tteeka nga limukkiriza okujja n'atwala ettaka ly'ekifuba kati yatwala erya gavumenti n'ebirala, but they need a political environment esobola Charles omu gwe sijja kwogera no ku radio very senior cadre yaŋŋamba wano ani Mugisha Muntu nga ame commander we bakwatira mene paymasters mu UPDF abaali basasula manyi paymasters abo yali abali ku routing eyo nga basaba abazadde baabwe ne beekunga ne bagenda ne bamugamba nti kati ate twakuwa abaana baffe ate obasibye. Bagenda n'omusajja omu sijja mwogera wano yali ku street kuno bwe batukayo abaga nti abaana abo ekyokusooka bagala kusuula gavumenti yange. Ekyokubiri eyo si ensonga enkulu. Ekyokubiri be babba tetukola mu birungi emirimu naye nabagamba nti be babba bakole kye twakkaanya baakivaako be bafuna ssente
bagenda bweru eyo kukwana bakazi ne bazonoona singa bakola kina bagamba okukola sandibadde nakyo buzibu singa bagula ettaka mu Buganda kyoyogedde ekyo senga nabaga twakanya ti buli afuna sente akole ekyo agende mu Buganda agule ki ettaka sandibadde nabo buki buzibu naye bagenda mu biki mu birala kati bwotuuka Katerega amanyi twalina ettaka lya Buganda lyaliko 8 n'akenda okay akenda gumanyi mu CA mu mwaka gabira ne muddire yali na lizi ne mumufuula ki freeholder obuzibu katono inakunoonyereza by that time abaali bategedde nti kinajja nga bafunye lizi baali baani kati eyo group n'ogimala twali tubimanyi mwana was in the Rand's committee naye twali tubimanyi mwali tetwagitegeera babasoga nsana baali babimanyi naye nabo bafa so olina kuddayo manye nti webagabira liizi mu kutuuka mu CA muga nti kati buli abadde ne liizi efuuse friki lw'omushana wali oyina wadde liizi ne district land board engeri gye bazimba new district bafune district land board but wayine ettaka eryakenda era kutematema mu district amangi katono nnyo kwekyo naye blame n'abakulembeze ba Buganda nga n'emmengo yadde tetwagala nti teterabibwa mu kamwa naye olumu wekanga nga olina okugyogerako nabo banenyezebwa bano kye basiba mu ssemateeka bagamba yenna alyo occupyinga ku mayiro akenda wadde mba okufuna ki freehold singa mu Buganda bakubiriza abantu ababadde basinga okuba ebibanja mu Buganda babadde Baganda awo ne omukoledde ssemateeka singa baaga buli alina ekibanja waakiri mwekuŋŋaanye ng'ekyalo mufune freehold ki title bano abali mu kubagoba kati mu Greater Mubende Greater Luweero bandi basanze mu mazi okufunya freehold title naye n'abakulembeze b'omu Buganda bannabyafuzi nabo baali selfish tebabbira ku babibanja Charles Agambe yali mu land kuteyamanya dino kakati go but you see above that now ali kutaka nga oli oyine ekibanja you are very broke ono is being empowered okugula kati state policy kakati no the problem now is in Ankole as we speak right now in Ankole kakati group je bayino kujja kutaka second group ye abatata baba Katerega bayina mairo abo deal was very simple group eli abagamba mugende mubagule and literally kati bogende waba Katerega ono Sembabule novugayo emotoka ona kwa wali take lyani unoccupied ngovuge okuva Sembabule raka ino ogenda notukira ddala eno nosalaawo mu lukola kolaawo nojotuke mukono eno bombulirani aoninga yettaka sinze gwabe emiziro so they no longer own the deal biggest land kati ebadde mu northern Uganda. I sit mu committee where I access a lot of information about how they are transacting business. Literally nalyo eremu ku betrayal the current generation ya northern leaders jekoze ku bantu ba north which we did in Uganda then abali ku leadership is they've been made part of the route. Kumpi buli current leader mu north kati naye yafunayo ka square mile this lot yeneno jobalaba kenene eriwo ya Professor Ogengala Tigoli ayina lisinga n'eri Apollo Kagwa. And I want to assume gendo babulirize bani ba mawu bani they have simply sold their people on the cheap. Bolanya they have simply sold their people on the cheap. Nebadda kati bana abasoga yogerako baba menyadda they literally have nothing era bavu bali mu centers
era busaka jusanga buseto buli n'abaana abanje nnyo n'abantu abanje nnyo obugenda omwo ng'obwavu obuli muli buzibu nnyo. They are in IDPs. They are internally displaced. Aye bagenda kufa. They are internally displaced. It was a deal between ono n'abayindi n'abalala. Now for information, bona banyaze ettaka mu Buganda. Yes. Tebalinyaze kulikozesa. They are agents of Chinese. They are agents of Chinese. And what is, by the way, amazing, today, foreigners are acquiring land here at ease. So, Bodamu, what is at stake mu transition in land will not be a big issue. It will not be on a big issue. Now the big issue mu parliament egenda okuddako, and why the Kadagas kyabaddewo and the country did not notice. Honorable Saida Bumba abadde head wa wakachiko ka national economy nga twewola amabanja mangi. The last loan yabadde ku mafuta, okay, yokuzimba pipeline nga total inamu total BW. I don't know what BW means. I have not spoken to Saida Bumba naye yagana mu last business ga sijja kunze kuleta report ya committee mu parliament kiza Uganda kwewola. Now mukwano gwange Amos Lugoloobi nga ye chairman wachi budget committee ng'otunuulira kino kifu kyakuwaayo ki gwanga nagandi kyakuwaayo gwanga yena agamba nze nja kutwala report from because bali jemugenda okwewola baganyi kaga fe tutwaleyo report fe tukkiriza okuspendinga sente gye banazijja bebamanyi. Obanga wagobera speech ya mukulu Museveni ngayogera waliwo yavunuulanga ng'ateeka mu Lufalansa not mu Luzungu oyo ani mu Faransa bwe baali baagala awulire ono byayogera kuwayo gwanga. Now botunuulira mu agreement eyo, somehow now I have it, botuna mu agreement eyo notunuulira ebirala nga ne akawaayiro akalimu akatono kwa Tanzania bwejja wano bali bagiwadde 5%. Omukyala n'aganze bino sibisayininga katukongereyo 10. Nene bamugamba nti bw'oliba otunda gwe totunza Uganda olina kutunza total. Ate nga mumanyi Tanzania tetundanga Uganda. Tanzania bebe Honorable Mwanga tetunza total. The big debate is nekijja mu parliament mutuddemu speaker netusoma report netugiwandika tugamba kino tekiri mu mwoyo gwaki gwagwanga, and you have an overwhelming support for that position from MPs because abali basigadde they had lost an election nga tebalina so much they could afford to say no. Speaker will say kitadde ku vote agamba the highs have it anti kyegamba nti you see betuba tunoonya kati today a speaker of parliament because all the roots deep state machinations zaayo zonna zeekola n'okunyaga sente n'okubaawo kwayo at least eteekako close ya yeteeka they operate tebabikola tebamenya banka bajja mu parliament so the need why you need a speaker majorly nti kati okubba sente you need a speaker. You need a speaker on your side. You need a speaker on your side. Okuba Uganda, you need a speaker on your side.
you need a speaker because wali ye center y'obuki yentabiro y'ebintu byonna amaliza kino nolwekyo speaker yenna gwonoolonda disarabaru eriwo between Olanya and Kadaga. I can't even tell you gwona gwonoteeka awo kwaba ababiri tekulina ayina ntobo egaana kintu esobola gana. I've been there 7 years. Tekuli ayina ntobo eremesa deep state kubba gwanga abatuuliza bwe tubadde na kulwaliro tunaddamu olunaku lulala musibe bulungi era mweraba.